siibe nno nga mbaluisa mutamuzukuru wa mole na matumirungu nga mutabani wa tamale siwa aze okuba waya sose ku VDN ojaka kasa omusajjo Joseph abantu bakwagadde katutandike ngo babuzaako abatulaba mwebale nnyo kugoberera mukutu gwaffe guno ogwatamale mirundi official mwebale kwagala programu za muzeeyi ze tutera okuteeka kuno ate mwebale kutambula naffe okuva gye twatandikira okufuna programu ez'omutindo nga zino abantu be baleeta baba bamanyi abamanyidde eddala ensonga okulaba nti programu zino teziyamba teziri mu kyekubira nti zeenaali za people power wabula buli omu asobola okwogera ensonga akyazibwa so many times amawulire ga Uganda gaafa nti gaafuuka ga kulwana ntalo era online media zino zituyambye nnyo nti teziriika n'akujjako teziriika kufuga teziriiko ki so zitaasizza nnyo industry ya media egenze ng'efa nebaza nnyo bannaffe abatuyamba okutambuza foundation yange ya Lift a Child Foundation n'abangoberera ku page yange Tamale Mirundi JR Tamale Mirundi Junior abangoberera ku Twitter at Mirundi Junior mwebale nnyo mwebalire ddala ne ku Instagram nako kwendi banakisinde bannaffe aba people power abali ebweru w'eggwanga mwebale nnyo n'abali wano mu Uganda n'aba kuli kyonna ekisoboka okulaba nti eggwanga lyaffe lireeta enkyukakyuka nga ya mirembe bannaffe mbaagala nnyo njagala kusooka kubuuza sokoleke ab'ekisinde kya people power mwe ate temutambuliramu ne naapo kuba mpulira oyagala nnyo ekisinde zaani ekibiina ya bitambulira wamu nti eri ye political entity ye political wing ye NAP naye because abantu babadde bamanyidde nnyo ekisinde people power so aboogeza abasinga tebansobi ono NAP mwana waffe mwana wa movement wa the movement teri registered NAP ye political party so yazasikire so gamba nti amanyaga nze Tamale Mirundi mbasaawukanye era abakiraba bo baba basobola okukitegeera nti NAP mwana wa for wa movement. You get time to respond to social media messages that people send you? Yes, I do, but most of the messages become many. But nze ndi munnabyabufuzi. Sina manager. How can you manage a politician? For us, our main aim is to see that our information etuuka ku bantu. So my personal essimu gye nkozesa oba gye mpa abantu nze mwennyini nze abanayo era nfuna akadde ku mirimu emingi gye nkola ne nziramu abantu nebaza nnyo bakwano bange be tukwatagana nabo kyvulangamba wa enamba yange tibuli agala okunfuna tuogere because discussions tezikoma wano and people have so many good ideas. Actually kikiyamba nnyo nti omuntu amanya this is a genuine a genuine person I'm talking to. After someone wrote away kikyo ate wabawo abakibuukira ndowooza ne ku video eno tuwe namba yekyo namba yange eri 0751 84069 mpozi mukulu wange Eddie Kenzo Eddie Kenzo suffering from self-aggrandizement self-aggrandizement is a tendency where you've exaggerated your importance. Kweraba wenyo. Nze yaleta BT Award. Era nze binatunda Oluganda. Era nze industry yange. Era bwe sita yimba uze mwana wani kusomero. If you don't sing or you sing, who cares? Abana Uganda bali biza akedi nze gale COVID yatukubye. You see, he has that problem. Self-aggrandizement. Yagala kungamba ati Kenza ulidanga his importance becomes national importance. Yeah, a national importance. You shoot above the range. Wera Bobi Wine, yeye twala ntu wa kitalo. Bobi Wine wa amanyi. Sikwetwala. Che kitufu ge mazima. He has the numbers. Serefu agonizing. Yes.
And in Slovenia, inferemia means the tendency of wanting to identify with a certain behavior, and you that tendency where the inability to identify with a certain behavior. Kenza has been outside the country, tetuina concerts. So yagala against inti yakobyewo. Your tendency, boy, yagala to act, to show people, to identify with your supporters. Kati you. Okola was sympathy. But Kenzo is driving sympathy in the wrong direction. And when you embark on that journey to fight Bobi Wine right now, you are going to lose mileage. And when you lose mileage, you will get lost. Because tosobola kulwana na muntu nga inseri ku crossroads. Inseri ku crossroads. Inseri masanganzira. Toina manya gogwe Kenzo. But Bobi Wine wa manyi tadamu. How can you be angered by a test message? Ntitadamu messages zo. Kakati, emo pibu kakubida Bobi Wine. Nange mirundi ne kubida Bobi Wine. Ne kezo na kubida Bobi Wine. Bobi Wine anasoka kuatani. Of course, in a political time. In a political time, asoka kuat emo pibu. Nadda konze. Kenzo ya asemba yo. Orisiria. Yes. I'm a more important political ally in a political time than Kenzo binosibi ya kuimba, binosibi dandali. I see. Ebye wa mwe. Mbu manager bw'oyingira nga abantu bakubenduru. No, this is a political time. Bobi Wine yali ku national issues as a national asset. Atudde mu meeting atesa contract za mafuta ngojo omugamba nti hey bade. Ebyo byamwe byabayimbi. Bobi Wine is no longer a musician. Ali contract ya mafuta. Atudde ntiza na leta bit. Akatuli mu meeting ya Noop. Ba mirundi tu twogera nsonga. Sajja tukubye wali. Twandibadde tukola kino ngowereza message. No, Kenzo, you are not in that class. You are over-exaggerating your importance. At this time, Bobi Wine is a national asset because the country is at crossroads. I think also Kenzo realizes that. No, Kenzo, I never to be bidding. Either okusoma kwe kutini, atena atafuna bahando la batufu. You see, bahandola tebamu yambie. Tosobola kuvayo n'ogamba nti chameleon nti endorsing a chameleon. Bobi Wine cannot endorse anybody. It's the work of Noop. They are committees. I never am managing a Bobi Wine. The Bobi Wine you are seeing is not the Bobi Wine. There are very many Bobi Wines behind. Who are handlers? It's a symbol of a great exactly. Gwekezo bogama nti oina 1 million followers ku Facebook, sibanya ku WhatsApp, manyi baserebo belimba nyo. That's an imaginary. Nze mirundi abantu banfollowinga. Wali wanfollowinga kubanga ayagala mwagali. I always get those messages from girls. That are you single? Are you empty? So kati abona bo kirasi nayo nji manyi. Ba followers. Wali wa banfollowinga olwa muzeyi. Just by my father is a politician and they are there. Kakati, you know kumanya following joina. Kenzo following jaina mu Uganda music we bageto youth beba single muuliriza. So omuyimbi yeno ino kumanya brand yo. Ino kumanya target market yo. Nti Shiba, chemwagalira ekirungi, Shiba inaba handlers. Tomulaba mukasasiro. She's managed. Yankubira oluyimba luno. Nti with message yo mukwano gwe yatuka. Lwachite yaga mirundi message yo mukwano. She can't say my name. I see. Because I never handle her. Ne yangama ti message yo mukwano gwe yakola ki? Yatuka. Kakati Kenzo tali mukirase eyo. Ta over exaggerating her importance ye. Akayimba kalimu ekigambo ku lwo mukwano gwe nachu. Go wano bya mukazi wa bande we eri kuba we yakakubira yali agizeri. Shiba namu omukisa naye manya bayimbi abo baserebu bote baagala bantu bali serious bo babeera awo bali mu bana abasajja sajja nawe mu Rwanda wange Zahara Totoko ekisajja nga kimugoba abaserebu simanyi mweteeka ku pressure ku living obulamu obutali bwammwe. There is no celeb in this country. Live locally. There is no celeb in this country. Mu abayimba tubonga nawe ne mufukamirya Museveni kati gwe Kenzo omugage motoka bakuwa buwi. No, is a celeb ne ate sete bazijja wa mwami Museveni. Akaba mwami Museveni amulabi amuyite. If you cannot okuwa obuwi
nti motoka nayimbira mwami Museveni nampo obukadde lukaga ebyo inzo byogera mu bantu bakuwa buyoli nga masekini kanti waka for yourself era nze banenze nze nina ba musicians batene bempe ekitiibwa nti bosubira nti bagagga ate bali baina amalo mayitirivu nnyo so Eddie Kenzo has embarked on a self-destruction mission. Eyo million yo ya kufollowinga. Eyinza okuba kufollowinga ku bintu bingi nge kufollowingira mu music. Naye bwodda mu politics eyinza obutakuyamba. Following zino zisinga ze tubeera nazo. Abayagala kujiriga. Nga ya following kulaba bya kisimu. Exactly. Tuyina ba followers bangi. Naye Kenzo bwakuba ekivulu million yejja. Kenzo abana Uganda baliko bavuma yava wano mu kyalo n'asiba ebivere Masaka abantu ne bajja ne bamulaba ng'akyali bubi government yennyini gyawagira siye yamuleetera obugagga talent yo bana Uganda be basasulanga nze bwe nsasula n'enzijja okulaba bwe nsasula ku mulyango n'enzijja okulaba shiba mba sisasudde manager nze bya manager sibimanyi nzize kulaba muyimbi wange kakati gwe Kenzo abana Uganda bakuyamba ngokyasiba ebivera ne bajja ne bakulaba n'ofuna akamotoka ne tujja ne tukulaba n'ozimba ennyumba ne tujja ne tukulaba toyinza kubeera legend ngoli wabweru waggwanga nga munsi yo toli legend abachina boyimbira bajja kukola mu monument okujukira will there be a Chinese monument for Kenzo? Will there be an American monument in Washington for Kenzo? Mbamu follow the international following etandikira waka. Locally. Bobby Wine ni cheyaba kubisa. He has a following at home. Mvume sengawo ba mukube emigo mukatali. He's taking advantage of his following to better things like changing the government. Yes, Polida. Yes. You cannot fight against Bobby Wine right now. You don't have that power. Polida. President Museveni, I name is Inga, I name Mundu. Strategy is just containing people power. Because Bobby Wine is shirud. Wolumba lumba bantu. As a psychologist, what advice would you give to someone who has such behavior? Which is a psychological behavior. Eddie Kenzo should accept the reality. There are so many people who support President Museveni because it is his right. I'm not saying that Kenzo doesn't have a right to support President Museveni. Kenzo has a right. He's a Ugandan and is entitled to say whatever he wants. But I'm telling him as a brother, don't embark on a self-destruction mission. You are going to lose mileage because you are going to fight shadows. The biggest social media players or the biggest bloggers on social media are people power activists. Beba ina numbers. Tosobola kulwana na muntu aina numbers. Bobi Wine kati aina numbers. Obo yogedde bitufu, obo yogedde bichamu, they are going to fight you back. So the only way you can do it is to vote President Museveni in your heart. Mu mutima gwo. Abantu banyivu. Abantu banyivu, abantu basula njala, abantu balina amaloni. Tebali awadi. Abantu tebali awadi. Bobo tugamba nti otunze olulimi Oluganda, webale nnyo tusiimye nnyo. Tusiimye taata, olulimi Oluganda lweruza abaana baffe ku ssomero. Tusiimye taata bwe walutunda abakazi ne bakoma okuzaalibwa, ne bakoma okufa abazaalibwa abazaalira mu malwaliro. Tusiimye taata. Erodi yakoma okutta abantu maama mu lulimi lw'Oluganda. Okuva exaggerating your importance, self-agonizement. And that should be a lesson to all musicians. Leave politics alone. Why do you? Music is consolidating and government. Music is your government. So, tell him, see, President Waletaba Yimi Muba Mukumire Kubukuli Mbezi. Kakari atee dikezo na kule chintu. When you have scandals, todda mauli li. Hera, msedikira message, tanzira, teyachi makuchisawe, mukaziwo. You see, what way between to get one to level thinking capacity? Mami kanka kwa mtu nomu kubira simu na ata kudamu. O mtu nata kuchima. Gotusura kuteke ranti yako bali busy. Can't you just think about it that, you know, Bobby Wine is now a national asset, is very busy thinking about a presidential election. Katerobu wakudamu na ufunati. That reason is very funny. Oh God. How do you tell a presidential hopeful that njima kuchisawa? You limit Bobby Wine to a test message. You people, first of all, you limit Bobby Wine, a presidential candidate, atula ne European Union ambassador, to a WhatsApp message. He's organizing his delegation. Bane mutwala abana basome. Mutwala abana basome. Social intelligence. Bwe bakuwa social platform, know what I'm going to say. Kichicho nyendo kugira.
social intelligence. Neno badaba ali ku TV na yogera bwogeza ati akinaguka bana abasajja bajeno baina abana babwe twina bajeno bameka mu Uganda tebaso babiri olaba bajja ku TV oku defending a government byokola. Why do you think it is the shit that has come? Why do you think it is the Balams? Why do you think it is the full figures? Have you ever seen the president's daughter on TV defending his father's actions? Eyakubya church dodo vinko omutofu tebamumanyi. Because where there is a dodo vinko, there is a dodo somewhere. Uno dodo vinko yakubya church si yasule kululu. Dodo vinko omutofu wamanyi nyo. Noja kama sanyalaze. No sala ko lugudo, mukafyu, ngogoba ba bonfide ochipants kutaka. Ngeteka ligatu omalake emyaka 12, obe bange dene, you are given a priority. Totundi bwangabuzi. Amasanyalaze ngo jabuzi. Power never. Never catch it on a chivaco. In the capital of what if it was a coup? Or you don't think of a two. A jacama sanyaraze. Never bachach. Deployment kabangali satu zamaji. Right now, Bobi Wine is concentrating on such issues. We are talking about land grabbing. We are talking about corruption. We are talking about nepotism. We are talking about having good education for our kids. We are talking about fighting corruption in this country. We are talking about rule of law. Kenzo wants Bobi Wine to answer a WhatsApp message. Kenzo, oh God. Ebintu bino mubivemu. Bananga abachara. Muzale. Omusajja nga tonnamuwasa. Soko gendeke wawe. Waliyo loya. Eriyo dokita. Na yokuzala. Abana abo. Bemuzala zala mu DNA ezimu. Endowooza zazo ziri too low. Umana naganti presidential aspirate Bobi Wine. I know good one message. Nze bwenkubira Bobi Wine. Neba natankwata manya mu lunaku olwo siri important. Yes, other important people. Bayogera nabo. Nsola nakuchogera mu bantu. Nswala. Tusola nakusubira. Nzani. Bobi Wine aganyo kwate simu ya. It is an issue. Bobi Wine ari kukirasi ya president Museveni. It bogera Bobi Wine addamu president yeka. Kati bali ku level yemu. Bobi Wine ekintu bwe kimutuka kense etabuka. Kenzo gwe bwe kikutuka kense etabuka. Wali wano mu Ivory Coast ensi tetwalya. Abazaala doje tezajula. Tutubulia kasasiro. Don't ever exaggerate your importance. You have embarked on a self-destruction mission. You should get handlers. Stop making stupid interviews. When you are emotional, when you show people that you are emotional, it shows you are hurting. Bobi Wine gwa waliomanyi siyori. Nze mirundi, na ina mkwano gwange, nga tusa ambo mpira kusomero. Bwe yaje waka military police ya muku bemego katone emote. Ye ya tuuka kwenko na aloza wange. Wali watata wange. It's my father's home. The mirundi you know at school. It's not the mirundi at home. Eri onkube emigo, onkube endobo. Here the mirundi is at home with the guards. I see. Kati gwabwoja. Njagala kulaba mirundi. Otia. Oita ku gate. Kati ne Kenza akimanyi. Kenza akimanyi. Bobi Wine omwagala nnyo. Ne kati aina issues ya elevatinga. Tochasobola kukola ebyo. Abantu bangi bamunuunya. So abayimbi balekerawo. Exaggerated importance. Tamale. Abantu ba European Union bachadde ku kitebe kya people power. Kicho oluuza kukyala kwabo. First of all, oyina okuddayo mu bafuzi abasooka, the role of whites or Europeans in the African politics. First of all, you must understand that Europeans oba abazungu they are the custodians of democracy. And you cannot run any state without Europeans. Anybody who brings that argument is completely naive that there is any leader in any country who can run away from Europeans. The biggest market where commodities are sold, it is in Europe. Akatale kensi yonna kali Bulaya. So 60% of our budget is supported by European taxpayers' money. Fwewola sente. UK AD, Bionebio, Ebyo Nabazungu. So you cannot run away from Europeans. Ekizibu si kya kwewola. Ensi okwewola si kibi. Naye amawanga gaffe aga Africa nga bw'olaba Uganda nti instead of we kwewola ne tuzimba capacity yaffe, weewole sente ozimbe industry.
we were sente za mask start a mask making industry but twe wola to increase importation twe wola okwongereza ko ne tusigalanga ate tuchakola chi abali ewoze twe kolile eh twe wola tuongera okusubula ate bye ate bye byabalala so twe increasing a capacity but wotunulira nebo bote bakolagana nnyo n'abazungu in 1980 akaluruko omukinana bungereza yali emiriza wobote era abamerika bateekako nnyo bote pressure bateekako nnyo bungereza pressure nga Margaret Thatcher prime minister nabagamba Margaret Thatcher yabagamba nga give Middleton time ojja kutunulira nti President Museveni bwe yagenda okulwana abangereza basindika bakomando baabwe batendeka amagye ga Obote ne North Korea era North Korea yayagala nnyo Obote n'emuwa n'emizinga katusha is a North Korean word naye okuva edda abaganda tebayagalanga nnyo bibasumbuwa bo baagiyitanga katuusa kakati ojja kulaba influence y'aba European mu politics waffe nti okukyala kw'abazungu ne President Museveni yasanga ate Sweden atenga bamunonya obuyambi bonna abujanga bwero mbazungu obulwano olutalo olwaleero ojja kutunulira region politics engeri gyakyuseemu when we are talking about Bobi Wine tulina n'okwogera ku foreign policy abazungu okukyaleka mwocha one it elevates the status of people power from a movement eyabayaga from a movement eyabayimbi evumibwa tebategeera from a recognized entity in European politics. Bobi Wine ne people power kati kitundu tundu eri politics wa Bulaya. Bulaya. Junior ngamba. Abazungu abo okujja. Minus the elevation, it is a confirmation. It is a confirmation. People power and whatever it does is part of European thinking of politics of Africa. Yes, I believe Bobi Wine abazungu abo okujja because abazungu abo babala babina information bamanyi Uganda n'okusinga faba na Uganda bamanyi opposition entufu kano besije kyamuleetera obuzibu abazungu tebaddamu ku mwesigo okuva ya violating endagaano ne sitting prime minister Cameroon ne ba guarantors ono president wa Ghana aliko kati yaliyo Kofi Annan yaliyo so we batuula e Bungereza ne bagamba nti mbabazi abakwata bendera abesije naji violating endagaano eyo Europeans baamujja mu future plans zaabwe so ojja kulaba nti Bobi Wine bamanyi nti ye opposition ye ntufu abazungu bagala nnyo new kid on the block nti bano bonna bamawu baani babamanyi nti babaddewo tebalina kye bakoze so it's better to work with Bobi Wine kubanga mupya yakajja ekyokubiri kyoyina okutunulira nti it is a symbol of shifting power from the implementers of this country that abazungu baba batandise okugenda ekamwo kya bakyairie Bobi Wine batulene mu meeting abamunga bagamba sigenda ewa unyenjaga abamunga bagamba tetugenda ewa unyenjaga abamu bakyali mu code of politics bakyali mu ntitwalwa na mu 86 but the world has completely changed so ojja kusanga nga bye banyumiza ake bisoka human rights violations of human rights ezibadde zigena mash mu Uganda muno omuzungu bibi nayo nabadde abikola ki abiraba and tuli mu global village human rights is cutting across ekigwe wange ekigwane ewo so ekibadde kitusibyeko mwami Museveni mu Uganda muno nti tubaddenga esepichi gye babikaka amazzi gatokotera munda because the opposition lacks diplomats bolabo odinga nga ino mulimo ogwamanyi mu African Union opposition ekimu Uganda asobola kufuna omulimo ogwo Chizibu. Our image okubako kofuna. So in the process when we have been lacking diplomats to go to the international community and tell them that Uganda is going through a lot of hardships, economic hardships, violation of human rights, but opposition leader tebabakiriza ku expressing their rights of democracy, so omuzungu yabiyingiddemu. Naye nalabye nga amawanga g'abakatuliki pure Catholic countries zezaze Bungereza sagirabyeyo nnyo. It also shows the politics that Bobi Wine has divided the European Union. Bufaransa yabaddeyo nendaba tweet eya gundi wa Denmark ambassador wa Denmark tweet yetuuka wala a lot of people will get the information but it elevates Bobi Wine
it shows that the whites ababadde bana ababbi abalowooza nti bagenda kubba sente bekweke mawanga g'abazungu European Union teri namwe and secondly tujja kufuna ekya desanto mu Angola mutabani we bamusibye emyaka musanvu muwala we bamuli bubi. So bana babadde na offshore accounts nga balowooza bagenda kubba sente bekweke mawanga g'abazungu because Uganda tulina ekizibu. UN yakola etteeka nti bobba ebintu by'abantu oba mobba ensi ba freezing accounts zo oba ne bakwata accounts zo ne bazizza mu ggwanga eryo. Ababbi ba wano they didn't rectify that law. Ababbi ba wano tebaliteekako ndagaano. So it's a very good step for people power. Yavudde muyaga kati it is a recognized political entity not only in Uganda but even in European politics. Abazungu bagalanya abantu nga Bobi Wine. They are change agents. No Obama yano ake njaga my school. As long as you can identify with the group that they want, most of the youth. Njagala kutunuliza ekintu kyo. Do you think you people power guys are excited because we have seen Bazungu with the basic. We have seen Bazungu with almost everyone. Don't you think they are just causing excitement over nothing? Kuba tubalabye n'abantu abalala naye tetulabye change. Kitolooza ku mbeera eyo. No, babesije bamawu abasamize bo bagamba nti olunaku embuzi ya ddungu bwezaala eno bagiri ebaddewo. Tezisobola kubaawo bbiri. So abazungu bwe baba bakyali wa Besigye, the Europeans thought that Besigye could liberate this country. The Europeans thought, and they funded. They were giving money to these political parties. But after studying the situation, the European have found out that after 35 years, Uganda needs a new leader. Yet agomukulembeze, that's what has changed. The timing has changed. The problems that are affecting Europe are not the problems that are affecting Europe today. There is a shifting of power. And Luli, emyaka jiri, enseba deneba superpower batini. Now tuina ba superpower banji. Nalabia Egypt inge efunye enyonyi za Russia. Take for the first time when see NATO ina S-300 yomuzinga kwa Russia. Violating the NATO agreements. So the world has shifted. The world has shifted. So you're trying to tell me. The world has shifted. The world has shifted. The world has shifted. The world has identified. But embere chuse. Politics has changed. Nabazungu na oba accepting a reality. Nti kakati Bobi Wine yaliwo. Ekyo kubiri bye banyumya mu kiseera ekyo si bye banyumiza ku luno. Okay. Ekyabadde mu meeting gye banyumizaamu. Siripiti. Si Nigeria. Kyolaba party two. Because the whites know that if President Museveni stays on power, kububi bwa sente za IMF zibamuwa nezibibwa, sente zibamuwa World Bank nezibibwa, violation of human rights. Byonna webiri wano. Byonna bazungu babimanyi. Ebadde bigenda maaso. Era Bobi Wine takyaddamu kubwa, nga bwe yakuba mu Arua, eyo guledi yagivaako. Nakiraba. Nalaba emboko baziwe. Kati abazungu tebasobola kuddamu kukkiriza bitongole byakwerinda kukuba Bobi Wine. Katakyali muyaga is a fully recognized political leader wa Uganda. So the shifting demands of European politics are now with Bobi Wine. So Babesije tebakyali ku market. And secondly, what I want to tell you is the whites are willing to remove President Museveni. Are you serious? That is according, if you know the regional politics. I heard President Trump saying he has no problem with Museveni. No, it's not Trump. You can be a friend of Trump, but you are not a friend of Sai A. Sai A jakama wanga. Ukubera mkwano kwa Trump. Tichikufura anteori. Tumisi A ilaya katevi. Ferdinand Marcos, owe Philippines. Yali mkwano kwa America. Uruwa kodiwa politics. Neba America wamu bakiri za aveko. So ukubera mkwano kwa Trump, tichikufura mkwano kwa America. No, you are an enemy of Sai A. The role of CIA is to ensure that America is number one. Trump wenemi yake ina. You are not even a president. There are people about kulida America bali ya mabega mchifana. So, galiyama wanga gaina institution is a zamani. CIA jaka mawanga. So, President Museveni,
mu police za sai etali mu seza Trump eze myaka ina okusinzira koko kye bagoba the American dream aizo kuba is not gwabwaro zanti Bobby Wine che yatuse ko kitini Dera muna Uganda ndabo olwalero nawe gendo iteyo ba ambassador babiri bakuchalire bonawe za basatu ngojja nkuwa sente Oboroza bino byabakulu baachika nti owo mutuba yakuchalide we are talking about career diplomats of powerful European countries that have been supporting our budget of police his and high excellencies yes ne batula ne Bobby Wine okumale sawa mukaga you see tetuogera ku busamize nti wano tuli mukogera ku busamize not at all we are talking about career diplomats abaze bogere ne Bobby Wine about the future you see we must forge a new destiny of our country if we are to survive as a nation the Europeans have never been bad era na uli dey aleta argument nti Bobby Wine gwanga agenda ditunda mu bazungu kosi kirudeo bazibagamba bwagende bweru olu agenze kutuogerera bubiri abazungu lwacho yogira bubiri abazungu abogera bwe batyo bannakigwanizi abagala okuma status quo bebogera bwe batyo but in actual sense Bobby Wine nandi tiddemu nnyo singa yagenze mu bawalabu you see the biggest funders of world politics of change now is the United Arab Emirates. You see it in Libya, you see it in Somalia, even in Sudan. It was a cold war between Qatar and United Arab Emirates because United Arab Emirates in Saudi Arabia on one side. I saw even Israel has joined the camp fighting against Iran. They also want to isolate Turkey in the Middle East. So you have all of those forces. I see. Foreign police chitu cha amanyi nyo. Bobby Wine foreign police ye richi. So ino kutunudidezo forces. Singa Bobby Wine ya meetings aba warabu abo nandi to them. Yes, they can give you money, but they are very destructive. The Arabs. Baku begwanga nebali teka kutaka. Because for them, it's not about democracy. It's about their urge to protect their interest. Somali yeribwetyo because of our supporting Al-Shabaab. These are very powerful countries. That's why Somali yeribwetyo. Libya eganya okuterera because Arab countries. Yes. But Europeans are good. They are good compared to the Arabs. So if he's meeting the custodians of democracy, the custodians of rule of law, the custodians, which are big principles. Which are big principles. Change. Because we are in a global village. I see. So it was a very, very, very big step for Bobby Wine. It's a very good explanation as well from you. Kubanga eyalabye motoka, nalaba n'abazungu, nalaba n'ebifaananyi. Ayizo kuba yakunganyiza information ya Facebook ne ya selfies ezigenderako kuweza abalala. Na yenyine abangereza bebamuleta erensi gye yasoko okukyalamu yali bungereza amini akyamuletera obuzibu yali agala kwata Uganda agifuule an Arab state era kingi gundi faizo bwe yajja King Fahad sorry bwe yajja mu Uganda Archbishop Musubuga yagamba abantu mwena mujye abaana bakatuli kibadde ku ngudo baanirize omugenyi King Fahad na Abu Zamini ne watugambe nsi ya Abasilamu bakatuli chingabanja. Chovola banga mapera ili kulugudo lweru mune Uganda House. Atene King Fahad ili wali wansi. It is a symbolic move okulaga the influence of Christianity mu Uganda. That was a very brilliant explanation of the European guys visiting people power headquarters and national unity platform. Kakati, simanyi obekyo kye kyaleese be nalabye wammwe. Nabadde tuli awo Mirundi Junior ne tulaba ababeera ku People Power eyo nga mukyaliddwa abagenyi. Simanyi oba bazunzizza enju bayinza okuba tebazunzizza wange naye nga bazunzizza ewa principal w'ekiwayi oba president kati w'ekibiina kya NAB. Bannambooze abadde eri twabalabye nga mukoze omukolo omunene oguleeta ababadde mu kiwayi kiri okujja ewammwe. Mirundi, bwe mubadde eyo ng'abavubuka ba People Power nga muyitibwa abayaga, muyitibwa bakireereza abatalina mirimu, ensi yonna nga ne kwabo abazze
baba debe bamwe basinzira ku media zenja uru ne baba vuma kale no nakubuza ekibuzo kino nti tola abantu ndo bana abazze bagenda kuba batulira emikisa gy'abaana abato ababadde yo people power sitsibe enzende yondowooza yange okujja kwa bannamboze baani bonna abazze wammwe okulaba otya aba you see Bobi Wine ekintu kye bakirippidde bulippizi Bobi Wine nga yaakajja waliwo n'abe yakubira essimu bajje bamu campaigning ne bagaana every opportunist ayagala kulippira etokota etokota entuuse Masaka politics kati wa bibalo you see tetwagala kuleeta babaka nga bw'okwata ensawo ya ebyoya by'enkoko n'obiteeka mu saaka saaka bakiyita batya mu akadeeya ekutiya n'omubaka n'omuteeka eno nga ensawo y'ebyoya by'enkoko emusinga okuzitowa integrity kintu kikulu nnyo mu byobufuzi that's why nze nagamba sagala kifo mu people power sajja kukolerera bifo olutalo lwange luli ku mwami Museveni kuva ku bukulembeze omuntu yenna akugamba nti okukyusa obukulembeze bwa Uganda alina kumala kuyingirira paalamenti oyo mutunuuliza amaaso abiri polices ziva waggulu ne bwonaba ne paalamenti etukula nga mwami Museveni tannava nga Bobi Wine tannatula ku ntebe tukyalina obuzibu eyo ttiimu yasuubya eyo gy'olaba abo ba Nambooze bonna abazze abasinga obungi tekyandibadde kibi kujja mu Nuupu kubanga Nuupu kibiina kyaki ky'abantu naye obuzibu bwe nnina n'abannabyabufuzi ba Uganda naddala babadde ku ludda lw'opposition tebayimirirangako ku nsonga ferongo time tebayimirirangako ku nsonga ferongo time kungamba nti abazze tebaliimu abazze tebaliimu nsa kujja kubeegattako Bobi Wine alina okutunuulira ebintu bibiri ebijja okumutaasa omukulembeze tagoba era Bobi Wine sisobira kukola ki kubagoba bwe baba bazze kukolulira bulungi bwa struggle naye oyina abantu be watandika nabo Nuupu abakubeereddewo ebbanga eddene people power eri abo be balina okuweebwa omukisa ogukola ki ogukulembedde namba moja bano bonna abakwegaseeko kati kubanga babala ebibalo nagamba bwe nninnya eno ntuuka mu Lwera naye bwe ntuuka mu Lwera nja kulinnya ki endala be bannabyabufuzi be tulina mu Uganda kagurupu kasuubya ako tekandibadde kabi naye obuzibu bwako bw'otunuulira history yaako n'enkola yaabwe ey'emirimu tebaagala kuwummula katutandikire wano mirundi luli bwe twali wali twogera ku vidiyo zino wajja n'okuba ebituli twali twogera ndowooza ku bafulufiga kusala ddi n'okuba ebituli ku bamemba ba paalamenti abaludde mu ntebe tebaagala kuwummula abaludde mu paalamenti ate bennyini bwe twalabye bajja ewammwe ne mubaaniriza ebyo tebikyazimba struggle ebyabanna bafuzi abataagala kuwumula nga politics gwafuuka mulimu n'ogamba nti omaze mu constituency simanye ebisanja bisatu gy'emyaka emeka 15 oli mu paalamenti oli ku ssente z'amiwa musolo otuusizza ebiteeso byo emyaka 15 otuusa biteeso emyaka 10 zannaku mmeka zannaku mmeka zennaku mmekeze emyaka 15 zennaku mmeka gy'emyezi emeka zesaawa mmeka zentula mmeka zootudde ng'ebiteeso tebigguka nze si supportinga muntu kuva eri n'agamba nti abavubuka abato kati omanyi fabasi era Bobi Wine yakozesezza ekigambo kirungi yaga nti mu Nuupu ffenna tukola ki twenkanankana abavubuka abo bandiweereddwa priority wekuba kwesimba ku bifo kituufu twalibadde tetuleeta bano bandiddeko naye mu byobufuzi nti Bobi Wine ayagala agumire nti politico wave
bano bakulosinze baze ekiwenda kize headlines eh but in real reality asigaze high command ye jaba data ambula nayo je yatandika nayo abamubiride eyagisigalize ddala kubuze singa wabawo interest ku kifechi mu nge yakatuka ina experience mu byobufuzi na abaddewo eyakabiyingira naye nga abereddewo Bobi Wine gwenga mirundi ekifo ekyo ani yalibadde aweebwa bendera okukikwatira Nuupu atambudde ne Nuupu okuva mu ntandikwa atambudde ne Nuupu okuva wa so experience aludde mu parliament kankubulire mwami kankaka tumesiyuzinze nnyo dictatorship dictatorship teri mu government moka ne mu opposition mweri okolerera abantu tewetaaga myaka mingi okubeera n'ebirowoozo ebirungi mu parliament tewetaaga bbanga ddene you don't need a lot of time naye tetugenda kutta generation ey'abavubuka abavubuka balina ebirowoozo ebirungi abavubuka abateekeddwa teekeddwa bahonale bo bano bw'oba obaddeyo emyaka 15 nga toyina b'ozimbye kiba tekikyayamba struggle kiba tekikyamyunguza politics ebanga yingini egenda yeeyoza ne kakati bavudde mu DP nga bamaze okugamba nti Mao mubi Delegates conference ya DP bw'enaatuula n'egamba nti Mao tumugyeko banaddayo banaddayo will they go back oba people power Bobi Wine agenda kusikira ebizibu bya DP nti kakati battlefield zigenda kukyuka Nuupu libeddwaniro nga bwe ganti ya first half twasambidde wali ndoza second half omupiira tuguzze wali mpuliza so, ababadde eringa bayombe bwebajja n'ebizibu byabwe people power gye basanze eteredde bagenda gifuula ddwaniro mpuliza nyinza okuba part 2 y'ebizibu bya DP byagiremene kakati nze nawo n'empendowooza yange nti abantu ababereddewo Bobi Wine baweebwe omukisa ogusooka okubeera ne Bobi Wine ngozze tekitegeeza nti ogenda kuwangula akalulu okitegedde katudduke mu DP waliwo abazze be bagenda okuba akalulu nga babadde tebakolera constituency zaabwe kati okusala nodda mu Nuupu oba omala budde abadde takola abadde mu parliament okusala nodda eno si garanti nti ebikolwa byerabiddwa so ka gurupu aka akegendereze nnyo ku history waako nze nga bwe nkalaba si be bantu bayinza okwesiga ennyo ebyobufuzi byabwe engeri gye babadde babizannyamu tajja ku kubafunamu nnyo nga bwe tusuubira naye nga okujja mu Nuupu kirungi nenze nkuwana lisinsi yange what I think and I'm talking from an informed angle of view because abantu bano ba honorable numbers babaddewo nga tubalaba engeri gye bazannya politics waabwe takubuze miru mwabaludde mu people power nga bwagenda yokufuna inspiration ku Bobi Wine abavubuka abadde bakimanyi nti nno kamulwanirire ekyammwe kikupe mulinayo muwulira nga munyigiriziddwa okujja kw'abakati not at all tojja gamba nti abavubuka banyigiriziddwa naye bwe tuba twogera ku demokraasi we should have a leveled ground tetwagala ka tiketi zino ziweebwe ku muntu kubanga ayina experience abaddeyo mu parliament for a very long time everyone should be given an opportunity era Bobi Wine mwebaza nnyo yatukubidde kamwenda ako n'akagoba yagaye nti n'empapula nakawaza kansala ate akagezi ke bayita akagezi tosobola kwawula mpapula za presidential ne kansala era Bobi Wine mwe yakatukubidde ne kadduka tekalidda akusomesa ideology genda ogisomesa abeena aliemu so bwe tuba nga tubadde tutambula bulungi era ojja kusanga ekizibu ekyo nti primaries za people power zijja kuba zaakaasa mmeeme naye buli muvubuka abadde mu Nuupu
nga akoledde struggle nandisubidde nti gwe twandisoose okuwa omukisa priority. N'okupima amaanyi g'omuntu ku ground, yes, what do you call ground? N'ogamba nti tugenda kupima amaanyi g'omuntu ku ground. Tugenda kozesa formula ki okupima amaanyi g'omuntu ku ground? Opinion polls. Opinion polls tezikola mu Africa. Tezikola. Opinion polls tezikola nnyo mu Africa, naddala mu Uganda. Ojja kusanga ng'ekitundu ekimu kya DP ng'ate abantu bawa President Museveni akalulu. So twayinza kukozesa opinion polls. Ekiseeka zibeera manipulated. In a politics you must use a bigger sample area to come up with the conclusions. Olina okubeera n'abantu bangi. And the politics woba okozesezza opinion polls, olina okumanya nti mu America abakazi baali babaganye okulonda nga balonda basajja balungi. Ye kasita Kennedy amukubira essuuti n'anyala gatulonda oyo, tebalonda polisi. So ne mu Uganda mwekiri abantu baagala nnyo President Museveni asigalewo because of uncertainty. Tebamanyi kijja kuddirira ng'agenze. So toyinza kukozesa opinion polls kufuna kalulu nga bwe kanaaba. Ezimu zibeera manipulated because politics is perception. Abantu balowooza ki ku mbeera eba eriwo. And the perception w'ekyuka n'akalulu kakyuka. Edda mwami Besigye yali wamaanyi nga bw'atambula enguudo ziggala. Leero bw'atambula ayinza okutafunayo bantu bana bamuvaako mabega, oba yewo abalaba abana nga bamuvaako emabega ayinza okwekweka. Naye bano banjagazaaki. So perception yakyuka. So naye nga nze nandirowoozezza primaries za people power zirina okukwatibwa n'obwegendereza. Bana abamu abazze tebasinga balala. We should all be equal. And abavubuka bandiweereddwa omukisa. Njagala nkubeere nga ku gundi topic eno ngikonkuludinga n'ekibuuzo kino. Is there ng'abavubuka bwega yasoma psychology oludde nabo ate era nawe kennyini gw'omu ku bo ababaddeyo, munaaba n'obukkakkamu nsinga primary ziyitawo nga mmwe temuyiseemu, musigala mu kibiina ng'omukadde yaakajja akuwangudde? Kisinziira bw'eba democratic process ekoleddwa ebadde ya bwerufu. You see, tetusobola ate kugamba nti ekintu ky'abantu abangi nti nkirinako entitlement. Nti mirundi bwe batannonda ensi ekola ki? Eweddewo. Era nze nuupu bw'etannonda kumpa kaadi mpe. No. Awo bato wajja kukola ki? Tewajja ku struggle. Nze nina obusobozi obwesimbawo n'obuwangula akalu. But for the good of the struggle. Because amaanyi gange bwe nnaagateeka ku ky'obwa mmemba bwa paalamenti, then eky'okuggyawo Mwami Museveni kiba kinnemye. Nti abammemba ate nga kiri kye nnajgirako. Nti bammemba ba paalamenti bamala obudde kalulu kaabwe ne batafuna budde bungi. Kati Bobi Wine agenda mu kalulu kaak'obwa pulezidenti anaafuna obudde okampeyiningira bonna. So abatakuledde constituency zaabwe era tebajja kudda. They will be unpopular. Even when Nupu ekuwadde ki kadi, bw'oba tewakola oba tewakola. Abantu tebalonda nnyo bibiina, balonda busobozi. Nina constituency ze mmanyi nga abakulembeze baabwe bakoledde abantu, Luttamaguzi, Honorable, asala amatooke n'agabira abantu. Naye oyina constituency zeetuukamu nga ze ndina foundation yange nga MP mugagga muzibu, asula buziga constituency addayo kubagula. Akikirira beeri. Yazimba eno. Yes. Eri addayo emyezi mukaaga. Ekyokubiri omukadde bw'aba ali mwensa esinga ey'omuvubuka ensa substance. Political substance. O articulating oti ensonga. Tukoya ababaka bakatolu bwama nti munsindikeyo nange ndye. Tukoya ababaka abatabogera abatasobola ku expressing themselves. Omuntu natula mu parliament nga afuna seat nga lawenze boleta akabina ko notula nga osaininga sente ng'ogenda. Kati kijja kusinziira abakadde ensa gye bayina compared to abavubuka. Politics ata era president yali mu kwali jazira n'agamba nti leadership is a resource. Resource obukulembeze resource. Abakadde bwe bafuga
n'abavubuka naye mwena alemu tebagala nnyo bintu bya demokulasi kuba President Museveni bwe akimanyi nti abakadde we bali naye bwe mumuwa abavubuka ne bamukuba ekifaananyi ajja kubeera mukadde nnyo. So the president prefers to stay with the old people because in psychology he will look old. Ajja kubeera mukadde nnyo. Era president singa amanyi factory etunda emyaka yandizeyo n'agigula kye kimuluma kyokka. Naye Katonda yakola ensembe. Kale President Museveni, Genoa NRA, son of Kaguta. Lijo niyo nemu tia. Commander in chief. Emyaka emyaka taina jajigula. That's the beauty of this God. That's the beauty of God. Katonda ono yakola ensinti. Buli wamu bakucyekinga. There is always God kati emyaka. President Museveni jamu checking. Njagala kubuuza mirundi abantu bana abasuubi abaze. Baze na kigambo suubi, baze na biwandiiko suubi, baze na register ya suubi. Okujja okwegatta ku Bobi. Bafunye kadi za NUP. Ezasuubi bazitadde. Ezasuubi kyenneebuuza nti ebizibu bya DP we biriterera tebali ddayo. Basigadde mu kikondoozi. Omanyi tuina bannabyabufuzi ng'okugulu okumu nti Bobi Wine naye yabakolera amagezi. Abamu baali bagamba nti okugulu okumu ka nkuteeke mu NRM mbeere wa People Power mbwate kamu. Nojja n'obeera nabamu gagaffe tuli ba NUP ate tuli ba DP. Bobi Wine ekyo n'akikola. Katubwa oba oli wa PhD. Ngoyagala kubera oyagala you want to be like buttocks that follow east and west. You can't choose. No politics tali bwatu. We are tired of political masturbation here. Nti olienu olienu no bi de abantu bakumanya nti olienu kati banabya okuza abamu batya nnyo ebintu ebyokwesanyusa uliwe kano ganti ya zendi eno political prostitution lero kumusanvu ndiko mu DP kumunana ndi mwena alemu kati omanyi ntaguli teyagwa mu byobufuzi bya Uganda kye kizibu. So grupu ya suubi eyo siraba nnyo kyegenda kwongera ku Bobi Wine okujjako okubuguliza Namulondo ti beyongeddeko but webaba bazze kukola kujjako mwami Museveni kirungi.